right, good morning to you, Derek. It's a very wonderful day, and I'm decided to spend part of my morning in Natete Market to find out how business goes, how people carry on, and how the day goes by, and see how much someone puts in their pocket at the end of the day to see that we fight poverty out of Uganda, plus unemployment as well. Now, boss, how are you? Fine, thank you. My name is Rega Zakias. Business eno bwe ngitandika ya maulire ngifunamu nyizo gifunamu ku sente zegasa n'ezimba nga nze bangi bagifunyemu bangi bagikola bapangisa ennyumba bawerera abaana basomeseza abaana maulire mwennyini kati gogikola otya mpamu olunaku lw'omudakiika ng'emu lubeera lutya olw'okutunda amawulire ogajjawa otunda mu bitundu byawa bani abasinga ogagula kale abasinga ogagula basuubuzi bano bagula ababooda nabo bagula mu katale omwe Natete bonna bagula bagagala nnyo New Vision bonna bakagala saani akadirisa gonna bagagala baabalina obwetaavu bwago naddala ng'obakedde bagaba bannaaye wekaabukedde ako tusomeko nga bawira balina ennyonta yaako kibakitegeeza ebirimu bibanyumira era bibakolera nga bannayuganda kati omuvubuka ng'ali eyo waka nga talina mulimu oyinza muwa magezi ki waba yandyagadde okujoyininga amawulire naye abeeko neke yeekolera ayinza atandika na sente nga mmeka nawe aba talina sente asobola okutandika najja kuba tulina ebitebe muno mungi tulina ekitebe wane Natete tulina ekitebe emakindye asobola okujja n'ayogera nabo bulungi nnyo ng'omuntu ne balengeja bamutetenkanya mukuba bantu bangu nnyo bakutuukirira era bangu nnyo woze we bakutwala bulungi ng'omuntu so seetaaga sente kutandika kutunda bukete tewetaaga sente nga kapita abawaali bampamwe abawaali kubane bakusula n'okukusuza buli kimu bakikwera nga woze wotandika ne baga atandikira wano era nkubiriza abavubuka batalina mirimu abatambulire eyo batandike tebanyuma mirimu emirimu gimu sente emirimu girimu sente kakati omuntu aba ayagadde ofuna akabukedde ng'akulayo ku tv akwagadde nagayo gayi yandindetedde ng'akabukedde wange ayinza kufuna atya ezamba zaffe ezisimu zibaako zibaako kubukedde akasoma aba ayagala mangi nakola kinatukubira kubanga abantu bayitaaga nnyo bukedde ensi yonna esoma bukedde si mu uganda wonna mu ggwanga lyonna n'ebweru waalyo nga sinabakuta bosi wawe kugenda kiki ekikyasinza okunyiiza mu uganda kinga okunyiiza ekikyasinza ekintu kimu bwe kitinga kyogamba ekyo kinyiiza mu uganda nga kinyiiza ekintu ekyasinza okunyiiza kiri kimu be bantu b'osanga nga bajerega abakola naye nga tebakola nga bajerega abakola niweebuuza onaabaawo atya naye nga n'amazzi ag'ekikumi gamubula naye nga ajerega abakola nasanga no ng'omusuubuzi n'amujerega naye nga talina muno olwatano n'ogamba kiki kituliko kintu ekyo kinkola bubi nnyo alright this guy is very interesting gwobeereeyo nga tokola n'olwatano tolina mu mpale naye n'ojerega nze afuna ekikumi kyasobodde otereka naze wakola ebimunyiiza Back to you, Derek and Vicky. Good morning. Continue watching Urban Today.